tabanya bakulaye simanyi biki naye ndabo bulango bwafuna kuno bungi butya musimanyi matama booster simanyi biki tabanya bakwata matama booster naye bulanga abukuba kwato obupande ofune kuno abantu wino mama myaliyo kati akaunti enene video zitambula ogena mugambo okola nina mitologanga atano kakadde kamu kubira obulango oli yagenze tomuna otamunyonya nti oli yagenze mbadde nsaba kunkubira kalango sosi kutuko ya waneno obusiro bubajjudde muddi aba customer abalima babadde abalekedde ate mubawaalima simanyi nkokonkoko yagambye agenda muleetera ki simanyi biki bikole ki mwenza nokuba omukazi gwe mukaanya ne talina ddaga ekibaluwa kya busawo bagiyita mpapula bagiyita ki kaadi ya busawo ebintu bya bwongo saga mutumanyire kuno mumanyire mukazi munnaffe kale omukazi owoddootya ku muno n'omukuba akuba nga musiri wala mukazi yeyiye amagezi nafu nesajja mamumango ekimwagala n'omwana we bujo mmensi nga ngatondaba nze nga mbeera wano buli nnaku newemba mulwadde era nze mbeera kuno ku tiktok okitegeera tugenda okuyiga okukanika emmotoka nga twagala kuyiga nakuvuga kati nze bwemba maze okukanika emmotoka n'enjigo givuga bwengulo yange toteekayo mutima nti wayigira mumotoka yange togula mumotoka togenda givugira waneno bombowudu chikeni chikeni mudemu mwasame wano mujja kumanya nti lwaki egundi bagikalakasa giyita ate ne bagiteeka mu sepiki nga tegiyita ebeera mu kiyigo